Baramusiza mikono jange mwina bampita kujja alani omumanyi gabulijjo nga nkomyewo nate n'eddagala lyaffe ery'obutonde. Mu misomo jange giyise mabegakaawo nabasomesaako ebintu eby'enjawulo ebiviirako omukyala okubeera nga omalira munda. Omukyala n'obeera n'omusajja wo ne weewulira nga ddala mu butuufu otuuse ku ntikko naye nga toleese yadde ettondo ly'otuzzi. Ate oluvannyuma lw'okwegatta n'odduka n'obeera ng'amazzi ago ogafukanga omusulo. Nabagamba nti oluusi sisitimu yo eba yafunamu okuzibikira. Kati amazzi gano mu kifo ky'okubeera nga gafuluma ne geetoolola bwetoolozi ne gaddayo mu kawago ate n'obeera nga ogafukanga omusulo. Abamu n'omala okwegatta n'omusajja wo bulungi ekikolwa ne kiggwa buli omu n'okutambula n'atambula ate ogenda okuwulira ng'amazzi gatandise okuyitamu mpolampola. Kati erimu ku ddagala erisobola okuyamba naawe n'obeera nga omalira wabweru oba n'obeera nga osamuliza omusajja ku mazzi ly'eddagala lino lye nkuleetedde olwaleero eriyitibwa olumbugu oba omuzungu lyayita kochigras. Kale nno njagala owulirize bulungi otegeere emigaso egy'enjawulo egiri mu lumbugu luno n'engeri gy'oyinza okulweyambisaamu okubeera nga wejjanjaba. Gumpia yakanneegattako wansi awo waliwo ekigambo subscribe ky'onyigako waliwo n'akadde akajja okujja kanyigeeko akagambo all kanyigeeko kale awo nno ojja kuba otwegasseko wano mu butongole ate lujja kuba olaze nti osiima empeereza yakojja Allan omumanyi. Kakati omugaso ogusookera ddala oguli mu ddagala lino kwe kubeera nti liyamba ku bakyala mmwe abalina ekizibu ky'okumalira munda nga sisitiimu zammwe zaazibikira. Era nga ku nsonga eyo oba olina kuba ng'okozesa mirandira. Bw'okwata emirandira gy'olumbugu emibisi mubeeramu kye tuyita mucilage oba kiyite amasanda. Naye ate bw'ofumba emirandira gino agabadde amasanda gaba gajja kufuukamu ekiyitibwa viscous oba game liquid mu Luganda ky'oyinza okuyita ennaanu. Kati ennaanu eyo eyamba ku bakyala abatalina mazzi ga kikyala n'obeera nga owona obwannabukalu. Ate era eyamba n'okuzibukula ensulo wamu n'okugogola ekkubo lyonna amazzi omukyala gaamala we gaba gagenda okuyita. Ekkubo eryo bwe lisangibwa nga lyazibikira ennaanu eno eba ejja kuliyamba okubeera ng'erizibukula fulo y'amazzi eno n'ebeera ng'etambula bulungi okutuuka lw'efuluma wabweru. Waliwo namu abakyala abamaliya mu bulumi obw'ekitalo eddagala lino liba lijja kuyamba okubeera nga naawe amazzi agugatambula bulungi era gafulowinge bulungi gadde ebweru gasammuke obeere nga onyumirwa ate era obeere ng'omala bulungi. Kale nno osobola okubeera ng'ofumba emirandira gino n'obeera ng'onywako haafu y'ekikopo emirundi ebiri olunaku kiba kijja kuyamba okubeera nga weetereeza. N'omugaso omulala substance eyo gye nkugambyeko oba ennaanu eyo eva mirandira gino ebeeramu ebirungo nga proteins ebeeramu antioxidants eziyamba seruzi z'omubiri okubeera nga zikola bulungi nnyo wamu n'ebyenda by'omuntu okubeera nga bikola bulungi nnyo era ne bibeera nga bimenyaamenyana bulungi emmere omuntu gy'akozesa. Olwo nno ne kikuyamba okuwona ebizibu nga constipation kale naawe n'obeera nga weeyagala bulungi nnyo. N'omugaso omulala emirandira gino egy'olumbugu giyamba ku muntu atawaanyizibwa okulumizibwa ennyingo. Kale gwali eyo nga otawaanyizibwa nnyo embeera eyo nga gulumizibwa nnyo mu nnyingo beera nga onywa ku ddagala lino lijja kuyamba olw'ennaanu eri gye nkugambyeko. Kale eba ejja kuyambira ddala bulungi nnyo okubeera nga naawe weetereeza. N'ekirala olw'okubeera nti emirandira gino egy'olumbugu girimu antibiotics nnyingi nnyo kirifuula erimu ku ddagala eddungi ennyo mu kujjanjaba infections eza buli kika. Kale mmwe abatawaanyizibwa ennyo infections otawaanyizibwa UTI otawaanyizibwa kandida beera ng'ofumba emirandira gino obeere ng'onywako haafu y'ekikopo emirundi ebiri naye onywa nga bibuguma. Kale awo nno kijja kuyamba okubeera nga weetereeza. N'ekirala olumbugu luno luyamba omukyala yenna okweyoza mu nseke. Abakyala ennaku zino omukaaba nnyo enseke beera nga ofumba emirandira gino egy'olumbugu gijja kuyamba okubeera nga weetereeza ate era giyoza ne mu lubuto n'obeera ng'ofulumya ebikyafu byonna. Waliwo mu abakyala abalina ekizibu ky'okuwunya wansi nga gwe bw'otuka okwegatta n'omusajja wo wansi waleeta ekivundu. Naawe beera ng'ofumba emirandira gino gijja kuyamba. Ate ku nsonga eyo ey'okuyozaamu naawe ng'omusajja osobola okubeera ng'okozesa eddagala lino lijja kuyamba naawe okubeera nga wejjanjaba bulungi nnyo. Ate era olumbugu luno erimu ku ddagala eriyamba ku mmwe abakyala abalumizibwa ennyo nga mugenze mu nsonga ez'ekikyala. Waliyo abakyala nga gwe roogenze mu nsonga kolonne ku mulimu oba tojja kugenda. Kale gw'omukyala ayita mu mbeera eyo beera ng'ofumba emirandira gino egy'olumbugu obeere ng'onywa haafu y'ekikopo emirundi ebiri kiba kijja kuyamba naawe okubeera nga wejjanjaba bulungi nnyo. Ate n'ekirala kinyagala omanye emirandira gino egy'olumbugu buli lw'ogifumba n'obeera ng'onywako
kijja kuyamba okuyoza mu sisitimu yo ey'omusulo yonna nga bw'etambula. Waliwo mu abafuka omusulo nga gubaluma, nga gwe bugenda bw'oti mu kiyigo okuba miranga, beera ng'onywa eddagala lino lijja kuyamba okuyoza sisitimu eyo yonna n'okkenenula ebikyafu byonna ebigirimu bibeere nga bidde ebweru. N'ekirala olumbugu luno luyamba nnyo mu kuyoza obuyinja mu nsigo. Abantu bangi mutawaanyizibwa obuyinja buno, abamu ne mugenda ne Bulaaya enze kulongoosa naye nga ti ddagala olirese wano era nga mu kompawundi yo oliraba. Abamu mu nnimiro zammwe mulirwanisa okufa obufi n'obeera ng'ofuuyira olumbugu lwonna ne lukala naye nga tomanyi nti lino ddagala ate eriyinza okujjanjaba mu ngeri endala. Abaganda bagamba nti sajjabbi teribulako kalungi. Wadde olumbugu luno lubi mu nnimiro naye ate wano mu byobulamu ate ddagala ddungi nnyo eri obulamu bw'omuntu yenna. N'olwekyo beeranga ofumba emirandira obeere ng'onywako, kijja kuyambira ddala bulungi nnyo. N'omugaso omulala, olumbugu luno lulimu ebirungo ebiyamba olususu lw'omuntu okubeera nga lunyirira bulungi nnyo, ate era mulimu n'ebirungo ebirala ebiyamba amagumba wamu n'amannyo g'omuntu okubeera nga gakola bulungi nnyo era nga magumu ddala. N'olwekyo kiba kirungi n'obeera ng'ofumba ku mirandira gino n'obeera ng'onywako, gijja kuyambira ddala nnyo. Naawe ali eyo ng'otawanyizibwa pressure, lino lyerimu ku ddagala eriyamba mu kukakkanya pressure era nga gwali mu mbeera eyo osobola okubeera ng'ofumba ku mirandira egy'olumbugu luno giba gijja kuyamba naawe okubeera nga wejjanjaba. Ate era wano mu Buganda olumbugu tulumanyi ng'erimu ku ddagala erijjanjaba omusujja. Kale gwe alwalwala omusujja osobola okubeera ng'ofumba ku mirandira n'obeera ng'onywako, kiba kijja kuyambira ddala. Wamu naawe atawanyizibwa ennyo ekifuba, naddala ekifuba ekyo ekisiiwa mu bulago, fumba emirandira gino beera ng'onywako, kiba kijja kuyamba okubeera nga owona ekifuba ekyo. Kale nno mikwano gyange eryo lyerimu ku ddagala lye nsobodde obatuusaako, naye nga mbajjukiza nti ate mmwe abyetaaga eddagala eriwedde okulongoosebwa, eddagala eriwedde oteekebwateekebwa obulungi, eddagala lyonna mba nalyo n'obeera nga weetereeza. Eddagala nga ery'abakyala, ery'amazzi agaseerera oba amazzi agasammuka. Abaagala okwefunza mu bwangu, eddagala erya pawuda mba nalyo eritabuddwa mu bikolo eby'enjawulo, n'obeera nga weefunza ne kapawuda kafaako nabonya n'ebeera nga emiima bulungi nnyo omuntu wo. Namma abeetaga eddagala ery'emikisa, eddagala ery'okuweebwa, abaagala okuganja, okweyambulula, kutereeza omubiri, kutereeza olususu. Ate mmwe abaami ery'abasajja weeriri, n'obeera nga naawe oyongerako mu nnabunnya n'omukyala naye ne yeewuunya. N'olwekyo eddagala lyonna eteeketeeka obulungi mba nalyo. Ennamba yange w'eri awo onkubirako, oba n'oba ng'ojja ku WhatsApp yange ne twogera. Ate nga naawe waali ewala tukola delivery, n'obeera ng'ofuna kyonna kye weetaaga ng'okifunira wonna w'oli, k'obeere nga oli bweru wa Uganda. N'ekirala eddagala lino lye mbasomesezzaako eriyitibwa olumbugu, gw'omukyala ayonsa wamu naawe omukyala ow'olubuto, gwe ojja sooka olyesonyiwe, lirekere bano abalala gw'ojja kulikozesa ng'omaze okuva mu mbeera eyo. Nja kudda tweyongere okusoma era tweyongere okuyiga ku bintu eby'enjawulo.